era yagimuwadde era ne wanamu eyokubiri nyamutoro agirinde ejja kujja muwobaka naze munaye honorable nkugamba alhamdulillah tukwaniriza mu dini y'obusiraamu number 2 is coming bwana ajifuna wakati kenza amanyi buli kimu atalabyeko kobo kitegeera era yetegereza ekikola ki nyo bwana bujja gwe kanda kajine kama jeoni ya mtu why mutakoze byonna tukolera basajja zaje tyo nyumide aja tyangambi abakazi bakola tamita akanga buli kimu kye tukola bana ba farao baba kozese ya kiranzo wange kiro simugana esimu bwejanga ndabako my wife number 1 mugamba kwata omwana asobola kuba muyo mkazi asoba yesika wasop okay mugamba mutya batugobera gagama tv bampita musoga eclipse onako olwalero nchadde keno mu maduka je mugamba muna yabana beyo sente bazijjawa sente muzijjawa baga mamukera ne mtula muduka naye muba munyirira muba mulina sente hii sente tujja ku social media Hey. Kuba ebiseera ebisinga ffe tulangira nnyo ku social media katulya jana kulaba muduka ng'otudde na Rosa toyingiza nga wakozedda era bulijjo tuwebuuza mujja wa Rent ujja n'otula netubasanga mutu nze Rent etakapya ninoteeka ku page immediately era mbandi awo nga afunye order 5, 3, 5, 4 kati oli wandabira abagamba ii sinakola kumbe n'ekira teno nzifuna order nga nebase we nagamba kera sawa emu oruteekeko lwengendo okwambala buzibu kiba wafuna in case someone akubidde essimu ng'ayagala okumuwa delivery naye buzibu ki obukirimu obuzibu obusooka obukirimu ekintu kya delivery ekyo ekisooka mu byonna batulyaza amaanya nnyo naddala ba clients kati nze obuzibu bwensinza okifunamu kati oli ayinza okuteerako ennamba n'agamba waboda ajje wano enankulabye ku mafuta waboda natuuka wona akuba essimu n'akuba essimu jjukira akubira oli naye wakubira akubira oli naye wakubira enobuzi obulala bwenze bwe nali nkifunyeemu nawaako omuntu engoye n'ayingira waboda teyaddamu mulaba zaali engoye bbiri nga buli lumu olwa 25 n'ayingira mu nju engoye teyaddamu yayingira kyali kikomera namugamba kanzije nkuleetera essente yayitamu waboda agenda obuuza ffe tewali muntu gwe twalabyeko era kati bwakubira ono omugamba komawo kadara allah bwageze oyo akoze eki atubbye kyova olaba kati twakyusaamu mu delivery system yaffe ennaku zino bw'oba onneesiga ndi ku platforms zonna sooka oteekeko sente bakuleetera olugoye basically gwokolaki nze ndi dubai underscore ug express nange nina edduuka mu uganda but I'm based in Chebando central like ngagenda echanja Kisasi side yeah but mostly nkolera nyo ku social media I ship in goods from Dubai, Turkey, Egypt kati last week nabadde Egypt era nalese mali y'abantu hawa asobola okuntuma nefuna omuntu omulala hijab link n'antuma there's so many people abankozesa ngenda nembalondera engoye tulondera ku simu ntuuka mu kiduuka mba nina layini yeri eriko data nenkuba video hawa nalonda ndetera olwo ndetera luno ndetera luno kanange nalaba kikola nenkola ka branch kuba saakateeka mu kibuga kali outside Kampala batugambe engoye zino ziri season osobola okushippinga in ebintu naye nga emisolo giri waggulu ate nga obudde bwe mulimu engoye ezo tezitambula ekyo kyo kituufu kati nga right now we twatambulidde tiketi yabadde mu $10,000 ngeri waggulu ya Egypt yabadde mu $10,000 ze milioni 3.7 kati leo lugoye lwetugenda olera tugenda dutunda ya ngenda nakudda jukira togaseeko hotel togaseeko visa okitegeera togaseeko na musoro gw'entebe gwe bagenda okukuba oba okitegeera kati era wetuleeta olugoye mu eyo sizoni manya ngenda kwongera muka akabeeyi oba okitegeera sigenda tunda that same price nga tiketi eringa mukamu 8 naye abanayuganda babiwulira babigula bw'osanga nze ekintu kyenzudde mu business the way you brand yourself bwe ne branding aze ne ngamba bannanga abaya zange zitandikira ku 2, 2, 5, 3, 4 ogenda bafuna abazigula kiri nti olonze quality you're going to get the clients tuli powered by Zuena Cakes abakyasinze okukola cakes eziwooma osobola otusanga awo ekiwaatule ng'okirira wansi
ngage waliwe kubeli gende nti ndakati ngo kiranga kirira wanse chi watu le mbagaga awe wali eduka lya zuwe na osobolo tusanga ne wali eri wandege ya bitala njalo tumira ko muganda wange bone yali anyokekeza zuwe na bulikasera buliwe mulaba abaye yongera ko bunene mpola mpola kekeze zichasinzo wo mautuke wandege ya bitala ku kizimbe chipyao baina o office omukolo gunago yagala basobolo okuwa chonacho yagala tuli powered by praise property consultancy nga bano bakuyamba gwaeta go kuleta ka mukampala wona nebitundu ebiliranye Kampala tutwalira dala to the extent ne wobo yagala eka aba praise basobola okuba nti bajikufunira at the same time tuli powered by Cleberson Wea Yuja bakola ebintu ebili branded webiti oyagala nga bakuwandikiddeko erinyale nawe inzo okuba wina jab yo oyagala bajiwandike ko how I jabs. So msajyo na bikwasaganya bulungi nnyo akalango kafe message number z'simu zibera wao wansi musondo sobolo mukubirako nabanga akuwa ensonga lwaki tukoze interview eno tebadde yakulanga business yereza akalango marketing manager ojazisa bomchalo bagenda zimmanje za akalango era wiziba zili awo zilete nga interview egenda okugwanga zigenda mu nsawo yo msasi ulira bone bwafwa zigenda kujja inshallah. Okay, oli mchala muslim? Yes sir. Oli mufumbo? Alhamdulillah ndi mufumbo. Muli bameka? Tuli basatu. Muli basatu sofa? Sofa. Be manyi basatu. Lwacho gaseko bo manyi? Atikati olaba omwami omusiramu asobola okuwa wano otamanya. Nengamba ndi namba satu nga yawo yedda namba nya. Gwoli namba meka? Ndi namba satu. Gwe kati aliko nze kitoto tomu woje basula omukulu asigala afuna respect yomusajja era kati owafera bwasala omukulu aina satu adako bbiri nawe bbiri ngeri addayo satu mama so walinde asula wanenda ku bbiri wange bbiri bbiri omukulu satu era mulyoke nacho alhamdulillah kubanga ibada Allah yajituteka ko kitu inacha chikolera bwikitu kango mwami wo mwagala round yatenga sirugobalu anti era kati olinda olugobalu racho yagala round etali iyo you have to be patient for yours kubanga era kutuza na gamba nkuwade Tuesday ne Monday racho saba Friday yo mulala mpozi chemanyi ngofunye emergency emergency zibeerawo nga omanye byo mubi yakirizibwa. Ya kirazo wange kiro simugana esimu bwejanga ndabako my wife number 1 mugamba kwata umwana asobola kuba muyo mkaza so bay esika what's about some any emergency atewe nkotogera Allah nanga mbonereza kato mchalo libu afanga nze yagambe omsajja gezo jikwate ujala bakamvam so olinde oline bawo mwebase sawa tano mwakeba kate munafuna na tulo mubo bamaze okusala kaawo sale batwala mbuliri mukyala mukulu nakube simu nagamba nze mbadde nkwetaaga keno ngomugamba nti fulumo ogende nga emergency sagale zo simu za bujanja abamu bakubeza obujanja njagala bwe ba emergency nakube simu nga nange mpulira banayo mwana wuno yes kabichi bichi sobola kulemera musajja bwa ate kiyungu kyange sebo toyina jola gaiti saram era bwe mulemero linafuna obuzibu nina okuba part of the punishment okuvewa Allah olyoke nnyo nnyo okulaba nti bayi nayo abakyala abalala alhamdulillah nagampa ku buddo obwange hey ntumide ko mwanyi naze kuli sine ntumira ko mwanyi naze nora awo bufumba babu kulekedde era kati owulira nora ababigumira bahawa ba Mariam no bachi bakuza bachi bateka mu kuba nze banyi naze mba manyi te basobola tula ya deda chike bili kati ze nasomera bila islamic kachiri ngabulire soni je musoma bakaza aba mana bulire soni je muyingira bakaza aba mana ne mumaka ge tukulide mu haki 23 tatawo za leta eh wachimanyi oba obo chimanyi de tofuna mu bujja muri ah obujja boje buli mukwana to eh anti kubanze ubanga musoso waza basajja mino lutijjo tijjolo ngofunya omupya anti awengamba gwali ko kati banno bawulira batya kati ensobi je bali na basajja abamu simanya abasinga bachikola batya afuna nalabango balabi malaika ateyo malaika era mala nayo ngemyezi ebiri nefuka ekifuufu agenda lengera yo malaika endala kati it's better bwofuna era limiting abana we people we love ate nasajja tebakyamanyi nafe abakazi we love nange ndi hakiyo yakusatu nemba ntambula wali wala walu hajumula lanjogereza
ne bankimanyi ndi haki yani yeah, naye kati abaffe yeah, olufuna envumuulo ewuwa atandika kuba masimu tufiiriddwa tugenze eno beno bampise tuyine okitekere naye gwe towuliramuko muli bujja n'ogamba naye ng'ayinayo abalala ababiri nange kanfuneyo ki aji astagfirullah obusiraamu tebukikiriza wallahi kankubulire kuba oweyagala emirembe mu bufumbo bwo tobwenderangamu nze let me tell you this n'omusajja owange nsiima nkimugamba nze bwenkoowa ekintu nkita nintijisa bebi omupya abazi naye nga sendedde wo nkivaamu peacefully era nkutuuza negamba hatisama aleikum tulahi barakatu haji ndaba tulemereddwa ndaba nzikiriza kiganye nze nta mu bulungi nga sisise muguwa sigenze bisiji bice bakaze byakola kati ebyekisirumbu social media ovuma musajja that is nonsense mute mu bulungi kuba ekisookosa okuba ngaominamu abaana abaana era bagenda sigala bayita oyo musajja daddy ekyokubiri ekisooka era yakulabako wakula tekigenda kuvaawo kati mwete mu bulungi buli omu akwate makuboge waliwo akejja gy'olinze omanyishi wa diro eyina okugyegatawo eyo ino gatawo insha allah nange nanayinza asira munumisanze buliro obulamu ebunuma eyina okujja katenze kankubulireko abakyala bannange abali oli namba ssatu Ninamba satu alhamdulillah ate a proud third wife and insha Allah number 4 is coming a happy insha Allah namba nyatu mwaliriza kasata leta buvuyo ewo fere twagala yo kavuyo mukama gwe ewo fere twagala yo kavuyo aje mirembe jafumbire bawa yagale bawa mizuwe nanga te bakuzabo No, let me tell you this. Polygamy is not for every man. And polygamy is not for the weak. Erabo oba musajja ngaso akuyimiriranga musajja bite. Omusajja ayimirira ati ango musajja. Ati kati waluwa musajja no mpasa no yagala nsigale eno mukamuli. Toyagala bakulabe. Maria munja kujja misana. Maria munja kujja ku tumutuntu. Toli musajja kimala. Kenzo tabadde musajja kimala. Kenza labadde tannamuwa hakiye era yagimuwadde era ne wanamu eyokubiri nyamutoola agirinda ejja kujja muwobaka naze munaye honorable nkugamba alhamdulillah tukwaniriza mu ddiini y'obusiraamu number 2 is coming bwana agifuna kwakati kenza amanyi buli kimu ate alabyeko oba kitegeera era yeetegereza ekikola ki naye bwana bujja gwe kana kaje ne kama jawonya mtu why oja kunemesa bampade invitation yembaga nange baje aja kungamba musoga interview ezo zoko kwano nange baje mpade wajifunye dda fegweko ya obadde andi wano ngamba ngenda genda ntia ngenda ogenda ne aji ya haji tagenda ugenda genda weka baleze haji owaffe kyalina akuwa emirembe gyo kiri nti olimwa no halal kasitato ba muharamu yo musajja owaffe nenga omuko obufumbo obulabo obupya obuli e Kampala gwe bunyuma bunyuma bo mashallah abagole bakulabikidde batya mwabakyala mwabasimbo bitegeera baleze oyo mwana kyomukyala kyemwagalako she's simple nyaganya abantu abali simple she's herself She's not too much, to exaggerating anything. She's her. Atachi manyo msaja ya mwagalanga, ye. Uchitegela, taina kubako extras, taina kola chie, ye banga gwe. Neno sangoli ye kutechi zigo, ye kola bichi, ye kola chino. Ayamba dakabina. Leko msaja kwa gali de yonga gwe. Chagere, ayamba dakabina. Nena babu ambala. Uchitegela. Habana bako zezi tamitaka, tubalabi. Tamita akate zeziliwezi. Mamo sula yoro buto munda no banga atabera nga kuna kabuto. Kazi mwe chiche mutakoze. Biyo natu kole raba saji. Zaji ati onyumide. Aji ati angambia bakazi bakola tamita akanga. Buli chimuche tukola. Bana bafalao. Baba koze sezebi nitu. Oba mwamu inabia mkola yu ni mugamba kanchukole leo mkazo. No. Tukola senti. Mtezichi amala. Na mwembela mweza mwe. Tuina. Alhamdulillah. Mzero mwami wangachi mani bro tunyegamu ninya uka nyonyi. Wafuna mwabu takanya no mwami wu. Habibi. Nyeze kwa Dubai.
Ibo do ibo. Mhm. Tunala bagana. Bobo nyize ekitono tono ogenda munsi iki. Ekitono tono nganyize mu kitono tono nyo. Na tumunyigide nyo. Nagenda ko Zanzibar. Ngonyize ekitono tono. Ekitini ne malayo wiki zange 2. Toyagala manya bimufako. Mhm. Ya chimanyi by the way nze mu space atemu weddembere. Wobo nyize nye nye nyo noga mumsajja ono yetaga mukaliva akawera ogenda nga uwa. Atawo nsigala mu Uganda ne ku blocking abuli wamu. Nenga awulira joli. Mm. Nga awulira ranga aina wa babuza wali akolata. Mm. Nenga mwendi. Nenga simmaze ko mirembe obanyombe mwereze message 10. Mm. Ze muwa mirembe je. Aja tya niga bulungi banna. Onyiga nogenda ke bwero. Ebwero banna nga bachala tukole. Kuzanga. Tugenda kusibula. Atene wazibazizenze TM yenza ajirini. Gwa ine TM ya bao. Kutide. Namba 3. Nkugambye bwaji. Namba 4 wajira bwati kabaji kujjako. Ah buli omwa ina. Kubaka tayina mu banks za njawulo. Buli omwa mukwasa kati waffe ndowooza kimanyi. Nina omwana emergency sobolo gwawo nga taliwo. Kati akuwa kimanyi ne faster ina noli aina buli omwa alina. Emboze ene genda kweyongerayo abasajja abali eyo muwa ku bachala bamwe ATM. Eyange yeriwa ndabe. Eyange njirina. Nzese abana be Kampala bano sokenda bo baweri soka kakasa balimba wadde ko kadi yange bayinza okuba ah yino weri ogirabi teva wano omwana wabandi tasobola na jikwa atako ngajaga zaki kati gwe dini la bikasibo ekigamba Febia fecha eyafe echaba wange changa te change change mukuluhani chikirizibwo kwa chawandikibwa nti okwatanga noa omuchalawo oyino muwa mateka tugenda kweyongerayo nemboze eno mu party tu ngenda kusibulira no nako lwalero tumira ku bakazi bajja batumireko bagambo bagala nyo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bananga abachala abali eyo ngamuli mu polygamy bana embatumide Allah watu byatusalira wera tusaba abaji abachala tumira abachala baganda bokali anti baba te bafuse baganda bo bayira baganda tumira baganda bo baganda baganda we muri kumusajjo omu je we tuli kumusajjo omu mbatumide nebyo baagaliza saba Allah tuwe mu bulungi mu ba wa famu tuwe mu sanyu amutuwe mu buwangaza amutuwe mu buli kirungi abenga kituwa Tusabirene namba nya. Ne namba nya we bamuleta. Ne hajojiro olindako.